Essula ey'omukaaga. Mudduke olw'okuwona mu abaana ba Benyamini, muve wakati mu Yerusaalemi, mufuuyire ekkondeere e Tekowa, musimbe akabonero ku Besukakkeremu. Kubanga obubi butunula nga buyima obukiika obwa kkono n'okuzikirira okunene. Oyo omulungi omwekanasi, omuwala wa Sayuuni, ndimuzikiriza. Abasumba balijja gy'ali nga balina ebisibo byabwe, balisimba eweema zaabwe okumwolekera enjuuyi zonna, baliriira buli muntu mu kifo kye ye. Mwetegeke okulwana naye, muyimuke tulinnye mu ttuntu. Zitusanze kubanga obudde bukka, kubanga ebisiikirize eby'akawungeezi byenudde. Muyimuke twambuke kiro tuzikirize amayumba ge, kubanga Mukama w'Eggye ayogedde bw'ati nti, muteme emiti mutuume entuumo ku Yerusaalemi, ekibuga ekyo kye kigenda okubonerezebwa, kyonna kujooga kwereere wakati mu kyo. Ng'oluzzi bwe lukulukuta amazzi gaalwo, bwe kityo bwe kikulukuta obubi bwakyo, ekyejo n'okunyaga biwulirwa mu kyo, endwadde n'ebiwundu biba mu maaso gange bulijjo. Yiga, ggwe Yerusaalemi, emmeeme yange ereme okuwakana naawe, nneme okukufuula amatongo ensi omutali muntu. Bw'atyo bw'ayogera Mukama w'Eggye nti, baliyerera ddala abalisigala ku Isirayiri ng'omuzabbibu. Zanata omukono gwo ng'omunozi w'ezabbibu mu bibbo. Ani gwe mba njogera naye nemba omujulirwa balyoke bawulire? Laba okutu kwabwe si kukomole, so tebayinza kuwuliriza. Laba ekigambo kya Mukama kifuuse gye bali ekivume, tebakisanyukira n'akamu. Kyenvudde njijula ekiruyi kya Mukama, nkooye okuzibiikiriza. Kiyiwe ku baana abato mu luguudo ne ku kuŋŋaaniro ly'abavubuka wamu, kubanga nebba wamu n'omukazi alikwatibwa, omukadde wamu n'oyo awezezza ennaku ennyingi. N'ennyumba zaabwe zirifuuka z'abalala, ennimiro zaabwe n'abakazi baabwe wamu, kubanga ndigolola omukono gwange kw'abo abali mu nsi, bw'ayogera Mukama. Kubanga okuva ku muto mu bo okutuuka ku mukulu mu bo buli muntu wa mululu, era okuva ku nnabbi okutuuka ku kabona buli muntu ali azaamaanya. Era bawonyeza ekiwundu ky'abantu bange kungulu kwokka nga boogera nti, mirembe, mirembe, so emirembe nga tewali. Baakwatibwa ensonyi bwe baamala okukola eby'emizizo? Nedda, tebaakwatibwa nsonyi n'akatono, so tebaayinza kumyusa amaaso. Kyebaliva bagwira mu abo abagwa, mu kiseera mwe ndibajjirira mwe balisuulirwa, bw'ayogera Mukama. Bw'atyo bw'ayogera Mukama nti, muyimirire mu makubo mulabe, mubuuze amakubo ag'edda, oluguudo olungi gye luli, mutambulire omwo. Kale mulirabira emmeeme zammwe ekiwummulo, naye ne boogera nti, tetuutambulire omwo. Ne mbateekako abakuumi ne boogera nti, muwulirize eddoboozi ly'ekkondeere, naye ne boogera nti, tetuwulirize. Kale muwulire mu amawanga, mumanye mu ab'ekkuŋŋaaniro ebiri mu bo. Wulira ggwe ensi, laba ndireeta akabi ku bantu bano, bye bibala by'ebirowoozo byabwe, kubanga tebawulidde bigambo byange, n'amateeka gange bagagaanye. Omugavu oguva e Seeba gujjira ki gye ndi, n'emmuli ez'akaloosa eziva mu nsi ey'ewala? Bye muwaayo ebyokebwa tebikkirizika gye ndi, so ne ssaddaaka zammwe tebinsanyusa. Mukama kyava ayogera bw'ati nti, laba nditeeka enkonge mu maaso g'abantu bano, ne bakitaabwe ne batabani baabwe wamu balizeesittalako, muliraanwa we ne mukwano gwe balizikirira. Bw'atyo bw'ayogera Mukama nti, laba waliwo eggwanga eriva mu nsi ey'obukiika obwa kkono, era eggwanga ekkulu liriyimuka okuva ku nkomerero z'ensi. Bakwata omutego n'effumu, bakambwe, so tebalina kusaasira. Eddoboozi lyabwe liwuuma ng'ennyanja, era beebagala embalaasi. Buli muntu ng'atala ng'omusajja bw'atalira olutalo okulwana naawe, ayi omuwala wa Sayuuni. Tuwulidde ttutumu lyalyo, emikono gyaffe ne ginafuwala. Obalagaze butukutte n'okulumwa ng'omukazi alumwa okuzaala. Temufulumanga mu ttale, so temutambuliranga mu kkubo, kubanga eriyo ekitala eky'omulabe n'entiisa enjuuyi zonna. Ayi omuwala w'abantu bange, weesibe ebibukutu, weekulukuunye mu vvu, kungubaga ng'akungubagira mutabani we omu yekka, nga weesaasabaga nnyo nnyini, kubanga omunyazi alitujjira nga tetumanyiridde. Nkufudde kigo era lukomera mu bantu bange, olyoke omanye
okeme ekkubo lyabwe. Bonna bajeemu abatalabwa, nga batambula nga bawaayiriza, bikomo era byuma, bonna bakola eby'obukyamu. Emivubo gifuuwa n'amaanyi, omuliro gumalawo lissasi, beeyongerera bwereere okulongoosa, kubanga ababi tebasimbulibwawo. Masengere ga ffeeza, abantu bwe bali bayita bwe batyo, kubanga Mukama abasudde.